Mutusonyiwe nnyo tutaataganyemukko n'ebyuma by'omuzungu nga mubimanyi. Tusaba tusaasira naye twagala tutandikira we tukomye. Twagala kuwumbawumba ku bannaffe abasiraamu. Twagala kuwumbawumba ku ddiini y'obusiraamu. Tukwate ate ku bapentekote ku lunaku olw'okumande. So twongera obaaniriza mwenna. Genda mu maaso. Mutusonyiwe muko naye kati weetuli. Tubadde tuli ku Quran. Abatakola ki tebasobola kuyingira mu jjana. Basobola kuyingira mu busiraamu. Tusomera hadithi yiyo. Ate ne hadisi yino katusome. Hadithi namba 231 volume namba 19 eya Muslim. Ani Abi Abbas radiyallahu anhu qala samita Rasulullah sallallahu yaqulu ma min rajulun muslim yamutu fayaqumu fi janaiza 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'an illa shafa'u Allah. Nti egambe eti mutabani wa Abbas yagamba nti nawulira omubaka wa Allah nga agamba nti tewali muntu yenna omusiraamu afa abantu 40 abatenkanya Allah na bintu ebirala tebayimirira ku jeneza ye wabula Allah nga mbwa amusaasira mu kumuwolereza kwabwe kuye. Tewali muntu yenna musiraamu afa abantu 40 abatenkanya Allah na bintu ne bayimirira ku jeneza ye. Ana wabula Allah akkiriza okuwolereza kwabwe kuye. Kati bano ye bamwe bulungulula. Naye alina yabamwe bulungulula. Kati ebiro talina 33 wakimaze. 33 njimaze. Ojimaze. Noonya eri eyabakundi eyabakristaayo nga abaisiraamu nga bagenda mu jjana nga balina ebibi. Abalina ebibi. Bibiri jikebere nga balina ebibi wano gye tutanasoma waliwa 285 285 twagala kivaako ekyo. Egamba bweti ani Abi Sa'id Khidri radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha wallat janaza wa hamalaha an-nas wa rajulu ala nakim fa in kunta salih qalat fakaddimu ino twagisomye ino 1872 18 1872 kanso tomayi kubikula kitabo kino 1872 74 yiyo 72 sekaso. Egamba bweti ani Abi Hurayra radiyallahu anhu sami'ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul lillahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi yawm akthar fi 70 marrat. Abu Hurayra yagamba nti nawulira omubaka wa Allah ng'agamba nti ndayira Allah nze ku lunaku olumu nsaba okusonyibwa n'okukirizibwa okubonerezebwa eri emirundi egisukka mu 7. Allah tasonyiwa bibi. Nabbi bw'oba kyegayirira yamuwulira ng'ayogera nti mwegayirira okusonyiwa emirundi egisukka mu 7 tamusonyiwanga temulinayo. Sekaya yange lwakuba emusibatu sekyekiwandise yabadde munongeka nti abasiraamu agenda kubakkiriza bagende n'ebibi. Abasiraamu bonna bagenda kugenda n'ebibi. Bonna bagenda kugenda n'ebibi. Anti mugeyeena mujjana agenda basonyiira ku wali ku entry ku mulyango nga bayingira bonna n'abasonyiwa oba n'alondamu. Buli musiraamu agenda n'ebibi agenda kumusonyiira ku mulyango wali nga bayingira. Nga bayingira wali ku entry nga bw'ogamba nti visa nja gifunira ku entry nga ngenda beno nga kati oba kusuula
kati ng'ogendera ku bunke ekyo nno ne kibawa omukisa ogwogenda nga boonoona naye bassebo ne bannyabo twagala kubalabula jana twagikebedde teriiyo jana teri muntu ayinza kulimba nti mu jana waliyo omuti ogulina ekisiikirize manya nga oguvuga n'oguvukira emyaka 10 yagambye oba oli ku mbalaasi oba oli ku kidduka kyonna emyaka 10 nga tosobola kumalako omuti oguli mu jjana naye ate guno bwe yayogedde okuva mu muliro kyate waliwo ogwo okuva mu muliro omuti gwe twasomye ebyo byabadde byaggulo kaakati se njagala kugamba nti wawona wawona ebirimbo bino kati ekyokubiri ekiddako twagala kukuba mu kyaŋŋanyiko kubanga tugenda tumaliriza obusiraamu tubuwummuza leero Qur'ani eyogera ki ku Yesu bo gwe bayita Yesu muno mu Qur'ani era alinnya n'ayisa nabbi Muhammadi mbu kubanga ebifa ku byeggulu ku byolunaku lw'enkomerero Qur'ani eraga nga Yesu yekka yagenda okubuzibwa ebyolunaku lw'enkomerero Qur'ani yeraga ekyo bw'osoma mu ssuula ey'okutaano aya ey'ekikumi 15 Qur'ani eraga nga bagenda kubuuza Isa towange Yesu gwe wagamba abantu bansinze seka wange lwakuba taliiko bulungi yandibadde ng'ali kukulusa bante bagambye wuliriza 5:15 ng'ebifa ku bantu babibuuza Yesu ku lunaku lw'omusango nga nabbi Muhammadi tewali amubuuza n'olwekyo mwesiba ku bya bwereere 5:15 bwova ku 10:12 kalitandika jjukira leka neesomere era jjukira mu kiseera bwe bagamba abayigiriza ba Yesu nti owange Yesu mutabani wa Mariyamu abaffe osobola mukama wo okutusiza emmere eriko ekijjulo okuva mu ggulu Yesu n'agamba nti mutye Katonda bwe mubeera nga muli bakukkiriza nga muli bakkiriza ne bagamba nti twagala tulye ku yo giterere emitima gyaffe era tumanye nti mazima otubuulidde amazima era tubeere ku kyo ab'omu bajulizi bali ku kijjulo kya Yesu Yesu gwe basaba ekijjulo mu Qur'ani nno mbwe bali ekijjulo ekiva mu mikono gya Yesu batereera ekijjulo kiri Yesu kye yagamba mu Matayo 26 okuva ku linnya 17 Yesu n'agamba abayigirizwa be mugende mu mbuga eri mu maaso muntegekere gye tugenda okukolera ekijjulo bano bagamba ekijjulo kino kya Yesu mbu bw'okiryako emitima gutereera bwe tusembera mu kusembera kwa Yesu ne tulya ekigambo kye emitima gitereera wulira Yesu n'agamba nti mutabani wa Mariyamu nti ayi Katonda mukama waffe tusize emmeeza eriko ekijjulo Yesu olwasaba kibeera olunaku lwaffe olukulu olw'abatusooka n'abalijja oluvannyuma lwaffe ekijjulo kya Yesu ky'abaasooka n'abagenda okujja oluvannyuma nti era kabeera akabonero akavudde gy'oli Allah akavudde eri Katonda era otugabire naawe ggwe mulungi okusinga abagabi bonna kati aya eno abasiraamu baga nti obusiraamu 10:14 yeddiini esembayo aya ey'ekikumi ayina ekigambo kyayogera soma mu Luwarabu lwange bajja Jerusalemu egamba bweti bwe siyimbe qala Isa bun Maryam Allahumma rabbana inzil alayna almaidata soma minas samai takuna lana idda lil awwalina wal akhirina wa ayatan jagalako awalina wal akhirina wa ayata minika warazakina wa anta khairu razikina kati kiri kyagambye nti bali abaasooka kakusomere wano nti ekijjulo kino ekya Yesu ekijjulo ky'ekigambo Bayibo ekijjulo ky'enjiri
kye kigenda okuba akabonero olw'ekijjukizo olw'abaasooka n'abalijja oluvannyuma lwaffe, era kabeera akabonero akavudde gy'oli otugabire naawe gwe mulungi okusinga. Obusiraamu si yeddiini esembayo, nabbi Muhammad si ye nabbi asembayo, ekigambo kya Qur'ani si kye kisembayo, tekirinaako na mugabo. Kino ekigambo kigambye mbwe ebigambo bya Kristo bino babigamba nno Kristo mbu bigenda kukola ku batume ne bali abaana b'Isirayiri be mugamba mbu n'abalijja kati bo basanga bagamba omulembe gwa Yesu gwaggwako naye nga batulaze nti kigenda kukola ne kubalijja otyo ani kubagambye tino ye mulungi asinga Allah kakati mbu Katonda n'agamba mazima nze ndi wakubasiza era n'omuntu anaakafuwala oluvannyuma lw'ekijjulo kino mu mmwe mazima nze ngenda kumubonyaabonya ebibonyaabonya ebiyitirivu ebibonyaabonya byatabonyaabonyezebwangako omuntu mulala yenna alirya ku kijjulo kya Isa Mukama waffe Yesu alirya ku kijjulo kya Yesu n'owulira ku njiri ey'omulokozi n'omala ogw'okubivaamu nti ogenda kubonaabona ebibonyaabonya ebitoogerako. Kakati wano we wali ennyiriri eziddako 116 tuli mu yakutaano 116 wogenda okunsomera 116 ne 117 116 ne 117 wagambayo wati idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam anta qulta linnas attahdhuni ummi ilahana min duni illahi qala subhanaka ma yakunu li an yakuna ma laysa li bil haqqi kuntum qulta fakad alimta ta'lam ma fi nafsi wala a'lam ma fi nafsika innaka anta alamul ghuyubi. Mujjukira ekiseera Katonda bw'aligamba nti mulowooze kuva mulowooze ku tensi bw'aligamba nti bali ku kiseera eky'enkomerero kiri mu future olunaku lw'omusango. Jjukira ekiseera Katonda lw'aligamba nti owange Yesu mutabani wa Maliyamu gwe wagamba abantu nti munfuule nze ne nnyabo bakatonda ababiri atali Katonda. Mbu Yesu aligamba oyawulwa gwe tekiba kyange okubanga njogera ekyo ekitali mazima obanga nali nkyogedde ddala wandikitegedde omanye ekyo ekiri mu mwoyo gwange era nze simanye ebyo ebiri mu ggwe mazima gwe mumanyi ow'ebitalabikako. Kakati mukwate empola ebifa ku kusinza babibuuza Isa alayhi wasalamu bamugamba gwe wabalagira teyakoonako wadde ku Muhammad taliiwo tewali ne Allah yennyini ayise Isa amubuuza ku bikwatagana n'abantu. Naye olwa 117 lumalamu eggoye mu kibya lwe lujjawo ekintu seeka lusome ng'olina amaanyi. ma kulita lahum illa ma amartani bihi ana abdullahu rabbi wa rabbukum wa kuntum alayhim shahida ma dumtu fihim falamma tawallaytani kuntu anta rakiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahidu. Lulu n'olunyiriri luwa omusiraamu yenna lugamba Yesu mbu yayogera. Yesu n'agamba nze sayogerako gye bali wabula ekyo kyokka kye wandagira okwogera waŋŋamba mbalagire nti musinze Katonda Mukama wange era Mukama wammwe era nali ku bo omujulizi eryo ebbanga lye namala mu bo bwe wamala okunzijawo n'ontwala mu ggulu. Isa aliriddawa ali mu ggulu gwe wali omukuumi ku bo naawe oli mujulizi ku buli kintu. Lwaki tebagambye wabalekera Muhammadi? Oli ye mujulizi ku buli kintu. Isa alayhi wasalamu agambye bwe wamala okunfiisa
mu Luwarabu agambye atya falamma tawaffaitani otyo falamma afawafaitani bwe wamala okunfiisa kunta anta rakibu ekyo ekigambo no kiri kumufiisa falamma tawaffaitani bwe wamala okunfiisa anta rakibu gwe wali omukuumi alayhimu gye bali wa anta ala kulli shay'in shahidu era buli ku kintu oli mujulizi. Allah lwaki ayita Isa? Lwaki atega Isa yali yamutwala mukulu n'atayita Muhammadi? N'atamuyita Muhammadi. Atega Isa bwe yali avaawo yagamba ngenda kubatumira bogo bayita omubeezi omulala, omwoyo omutukuvu. Kati abasiraamu abamu beesibako nti Muhammadi ye mwoyo omutukuvu. Kati Allah yakimazeemu wano n'agamba ayita kabineti ennaku ziweddeyo enkomerero etuuse agamba mujje Yesu jangu abuuza mwana we gwabuuza yagenda okumala eggobe nabbi talina wamuyita tamwogera nako kitukirira kyawandiikibwa nti abatatya Katonda balirabikawa mu maaso ge tebagenda kulabika mu maaso ge. So mikwano gyange kubagamba nti ne mu Qur'ani Isa alayhi wassalamu ayita ku nabbi Muhammadi si muntu nga mwe mugamba ti Yesu mubaka si mubaka oluyiri luno essula ey'okunaseka gyoba nsomere essula ey'okuna layini ya 17 ey'okuna 17 egamba nti ya ahlul kitabi la tagurru fi dinikum wa la taqulu ala allahi illa alhaq innama masihu isa ibn maryam rasulullah wa kalimatu alqaha ila almaryam waruhu minhu fa aminu billahi wa rasulihi wa la taqulu thalathat intahu khayran lakum innama allahu ilahu wahidu subhanahu an yakuna lahu walada lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa kafa billahi wakil. Uliriza ekyo kyokka ngabamanyi Oluwarabu nzolwanga nalusoma ndukutula naye uliriza agambe ya ahlal kitabi abange mwe bandange ekitabo boogera ku bakristaayo naga la tagiru fi dinikum temukangulanga mu ddiini yammwe. Okukangula yakiteekawo kugira kulemusa atekawo ekigambo ekire la taguru kigamba temuvanga mu ddiini yammwe naye mukukangulanga atekawo akagamba akabuzaabuza abantu ne batabitegeera mukukangula la taguru temuvanga kati kukangula yali abuzabuza budala zake matofu mugezi nnyo yali muyaayi bajja kuva ku busiraamu n'agamba mukukangula kati okukangula kitegeeza ki? Kukangula okuleekaanira mu kwongera wabula ate otuwabudde mukukangula kati okukangula abamanyi Oluganda olutuufu okukangula kyeki kwongera eddoboozi kangula ku ddoboozi yongeramu kale n'agamba wala takulu Allah illa lihaqqa temwogera ku Allah okujjako nga mwogera maki mazima innama limasihu Isa bunu Maryam Yesu Kristo omwana wa Maryam naga Rasulullah nazzaako ekirala wal kalimatuhu ekyo kiregeza ki? N'ekigambo kye kigambo ekyava gyali alka ila Maryam kyekigambo ekyava kye yasuula eri Maryamu. Kakati agambye Rasulullah mubaka wa Katonda wa kitegeza andi wa kalimatuhu era kigambo ekyava gye tuli alqaha ila Maryama kiyasuula eri Maryamu yakikanyuka eri Maryamu wa ruhu minhu era ye mwoyo omutukuvu ogwava gyali
wa ruhu aruhu moyo minhu wa ruhu minhu ye moyo gwava eri Katonda jali fa aminu mumukirize billahi mumukirize billahi nga Katonda. kati ate bino nga babiwakanya bulijjo kakati ebyo byokka aminu billahi mukirize Katonda wa rasuli n'omubaka we wala takulu thalathatu temwogeranga nti bali bameka basatu ono ali just na mubaka we intahu mukyewale alina n'ekigambo kye kati Kristo kakati mwe muwanika emikono mwembi mukubire ku bantu abo jja kati ekyenjogedde kyemugondedde obanzi tugondedde omuntu atugambye uze n'ekigambo kyange mugondedde kaani tugondedde eddoboozi ly'otugambye tugondedde byombi tugondedde byombi kyekitambula abasiraamu tugondedde byombi Yesu si muntu buntu Qur'ani egambye wa ruhu minhu mwoyo gwe wa kalimatihu kigambo kati Yesu wajanga kigambo kya Allah kati muyinza okuŋŋamba mmwe nti tuli babiri nze n'ekigambo kyange kakati muyinza okuŋŋondera nga ate kyenjogedde temukikoze kati kambagambe muwubire ku bantu abo ate mugaane okuwuuba muwubire ku bantu abo ate seeka tabitegedde betugambye nkugambye temuwuuba kati okay naye kati mugenda bawa order muwubire ku bantu abo mbakubire ejjambo tiawo tugambe tuwube ekyasoose agambye temuwuuba muwubire ku bantu abo kakati awo muba gwe toyogera nkugambye bino bikolwa bibiri nyina kyensomeza seeka ngambye muwubire ku bantu kati awo muba muŋondedde tubale tukugondedde lwaki wetujeemye batukunyoomye naye tetukujeemye mujemedde enze oba kigambo byombi tukujeemedde gwe n'ekigambo kyo kati lwaki nze ate mujemedde ng'ate ekigambo kye mutakoze kubanga gwe nanyini kigambo nze nanyini kigambo tosobola kwawula muntu ku kigambo kye kati Isa bw'abanga wa kalimatihu kigambo ekiva eri Allah subhanahu wa ta'ala bwakiweereza gwe noga tojja kigondera ogenda kugondera Allah oba ozolize era oba oliko ekizibu ekyamaanyi kati mwe bembaga nti muwanike emikono nemugaa tetujja kigondera ekyo tuba tukujeemedde muba nange munjeemedde bwekiri kati kigambo kye Isa alayhi wasalaamu kigambo bakanyuga kikanyuge kigambo mwoyo era naye bwe yajja n'agamba nze kigambo kuba bayibuli yegamba bayibuli yino ey'Oluwarabu bayibuli ya Arabic oyinza n'otuwa eri endala emenyeme n'ogisikayo awo njagala sharp class ey'Oluwarabu Bible yiyawo eriko n'Oluwarabu Bible yino bayibuli yayogera mu kitabo kya Yokaana al-Injili Yohane al-Injili Yohane katusomee na hivi al-Injili Yohane yino sura esooka ogenda kusoma ayes olunyiriri olusooka filibalikana tuli mu bayibuli kati ate ya Luwarabu egamba nti Yokaana essula esooka filbadi kana alkalimati wa kalimatu kana inda Allah kana kalimatu Allah hadha kana fi badi inda Allah bihi wa yakunu kulla shay bigai shay bima takunu fi kanat hayatu wa hayatu kana nuran nansa
والنور يضيء في الظلم والظلم ولم يدرك نورا. agambye fil bali ekana likalimatu duberebere yali kigambo ono teyajjanga muntu yajjanga kigambo Qur'ani egambye kino ekigambo bakikanyuka bukanyuzi wali Mariyamu fil bali ekana likalimatu duberebere kyali kigambo wa kalimatu inda Allah wakana kalimatu inda Allah ekigambo nekiba wali Allah buli ekiri wali Allah tekiba kibwerere kyambala wakana kalimatullah kigambo nabeera Katonda hadha kana fi badi inda Allah nalabika gye tuli kyekyaliwo olubereberye ayakunu shay'in tewali kintu kyonna bigaide ekyakolebwa walam takunu ayu shay bima takunu era byonna byakolebwa ku bubwe ku kigambo Katonda talina kyeyakola nga tayogedde kigambo wakanati hayatu bwali obulamu wa hayatu kana nuru obulamu ne bufuuka ekitangaala linansi eri abantu wa nura yudhi'u fi dhulumi ekitangaala ne kyaka eri ekizikiza wa dhulim lam yadriku nura naye ekizikiza tekyakitegeera kizikiza ne kigaana okutegeera bwekiri akati basebo ne banyabo tubadde tubagamba ekigambo kino kye baakanyuka mu Mariyamu bwe bakikanyuka mu Mariyamu essula y'ekaaga layini ey'12 Mariyamu abakyakibuuza ebibuuzo simanyi naafuna ty olubuto walamu ya musashilbashini abakyabuuzabuuza ebibuuzo Allah najja 6 surat Tahrim 6:12 bakanyuza omwoyo bakanyuza ekigambo 6:12 6:12 ye surat Tahrim essula y'okuwera nat Imran allati hasanat farjaha fanafahna fihi min ruhina wa sadaqat kalimatu rabbiha wa kanat minal kanitina soma bakubira ekifaananyi kya Mariyamu muwala wa Imran nyina wa Nabi Isa oyo yakuuma obwerere bwe kale ffe ba Allah ne tubufuuwamu omwoyo gwaffe era baba okufuuwamu n'abo olubuto lwa Nabi Isa omwoyo kuli gwe batugambye eri mujjukira li batugambye nti Yesu si nabbi bunabbi mu surati Nisa ey'abakyala Yesu si nabbi bunabbi batugambye Yesu si nabbi bunabbi batugambye Yesu si nabbi bunabbi naye Isa kigambo kya Katonda ne bagamba mwoyo gwa Allah akanyuka bukanyuzi kakati bwakukanyuka Mariyamu agaana Yesu sikiriza yebumba kagamba kinambako kitya nga Allah amufuuwayo bwe yamufuuwayo bw'okwekanga nga mwoyo ogwa Isa Isa azaaliddwa kakati si muntu buntu musuma nkusaba oyongera otutereeza nnyo kubanga kibuuza abasiraamu nange nnengeri gyenyongedde okitegeeramu oli ayogedde ekigambo kye otyo Katonda tosobola mwawula na kigambo era eyo bwe tubalagira timukole bwe muti mwabali eyo kale wuubako ku ngalo bwoti abali eyo bwe muti very good kati abakikoze bagondedde ekigambo naye mugondedde ekigambo kyo tosobola kugondera Allah nga togondedde ekigambo kye taatawo nga bw'anaakugamba nti nno mwana wange genda ku luzzi otyo n'ogamba taata mugondera nnyo taata nkuwulira naye ekigambo kye ekigambo kyoyogedde sigenda kiwulira kitegeeza oba ojeemedde taatawo essula ya 43 layini ya 63 63 katugikwateko 63
43 63 egamba bweti enkaga musa walamma ja isa bil bayinat qala kad ji'tukum bil hikmati wa ubayyinu lakum ba'd alladhi tahtalifuna fi fattaqullaha wa ati'uni inna rabba huwa rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratal mustaqim. Nagamba atya nabi isa we yajja nebyamagero ebinyonyofu ebirago obuyinza bwa Katonda otyo n'abagamba nti mazima nze mbajjidde n'amateeka amanywevu otyo era mbajjidde nga mbanyonnyola ebyo ebimu bye mwali mwawukanako ebigambo by'enzikiriza otyo kale mutya Katonda era muŋŋondere. agambye mutya Katonda naye ekyo tekimala mumugondere nange muŋŋondere. ddala Katonda ye mukama wange era ye mukama wammwe. kyekyo bino biri mu Qur'ani kale yammwe. musinze lino lyekkuba eggolokofu. n'agamba musinze bwe muba mwagala okumanya ekkuba eggolokofu mukole ebintu bino wammanga. waliwo mbajjidde n'obubonero n'ebyamagero ebinnyonnyofu obigolokofu n'amateeka amanywevu. ekigambo mwe abasiraamu maakinge ekigambo amateeka amanywevu ebyamagero ebinnyonnyofu Isa ng'amanyi bagenda kufojingayo ebyamagero ebirala mu ogw'ennyanja ogulina enkompe ogujyamu abasajja 17 n'agamba bino byo binnyonnyofu kyotyo n'abagamba amateeka manywevu amakulu ekyo kitegeeza ki? amateeka manywevu tegalina kumenyebwa tegalikyuka tosobola gakyusa bayibuli terina kukyuka tosobola gicompromising oba omulembe gukyuse oba bikyuse esigala nga bweri. It stands the test of time. Qur'ani kino ekitabo kyemuyita Qur'an mwe kyemwawayiriza erinnya erya Qur'an kyekigamba nti amateeka ga Isa manywevu si Bible si mateeka ga Isa manywevu. 1 2 ebyamagero obubonero obwe bunnyonnyofu si kujingirira kyate ogusolo ogulina enkompe eggulu lyakujingirira mulimu ebiwampa simanyi abakazi ab'amazzi amanene ate abakazi tebababuulidde kyebagenda kubawa ate ogutimbu simanyi ovuga emyaka 10 waliwo ekiddakaawo agamba mukkirize Allah nange muŋŋondere ngani Isa alayhi wassalamu mu Qur'ani era Katonda wange Katonda wammwe era musinze lino lyekkuba eggolokofu. mwe musinze lino lyekkuba eggolokofu liriwa? mutye Katonda mukkirize Katonda mukkirize ne Nabi Isa alayhi wassalamu ero lyekkuba eggolokofu. abasiraamu bino byonna bye mbadde mukutuka buli lunaku nga musaba nga mugamba buli lunaku basaba tulungamye mukkuba eggolokofu saleyo tulungamye mukkuba eggolokofu mukkubo lyabo bannabbi bewagabira ebyengera by'obukkiriza kuba batali wadde abaabula lwakuba nze ngimanyi. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. ihdina siratal mustaqim tulungamye mukkubo eggolokofu. buli musiraamu asaba ekigambo ekyo emirundi mukisaba emirundi emeka? 5. emirundi 5. gamba bagisaba nsijagisaba maze emyaka 10 manya tukyagisaba kati nerabira emirundi 5 5 times ng'oyogera n'ekyango ojja kuddamu nuŋŋamya bannange n'omala obuuza ekkubo ng'olibuuza omuntu omw emirundi 3 ayinza okubeja oluyirwa ejjambiya nakugamba lirino noddamu n'alikulaga noddayo nakulaga ekkubo n'agamba genda mu surati ya Zukhrufi olunyirwa 63 kyokka ojja kumanya ekkubo ojja dimanya byebimu ku nsonga ezanzija mu busiraamu okiraba n'61 egamba wa ina imri saati jogere mu lwala Paul wa ina imri saati falata mutarabi wa tabihuni hada siratu mustaqim kaga mwe mwana musatu kaga mwe ana musatu katugisome kaga mwe gwenyini awe tubadde oddako buziwa ggulu kiki kye tubagamba
nti ekkubo eggolokofu katonda wammwe yakola mistake n'abalaga nti ye Isa n'abalaga nti ye Isa. Awo nabbi Muhammad tebamwogeddeeko. وإنه لعلم بالساعة فلا تمترون بها واتبعوني هذا الصراط المستقيم. era mazima ye Isa kabonero akaliraga ekiseera eky'enkomerero era bwe kiriba kisemberedde n'olwekyo temuli kubuusabuusamu nti teruliyo wabula muŋŋondere ero lyekkuba eggolokofu. Wano waliwo ekigambo olunaku lw'enkomerero ati kati yabyongeramu wagamba nti wa innahu la ilimu saati era Isa ke kabonero akaliraga enkomerero. Fala tamtaruna bihi tewali kubuusabuusa mukyo. Watabiuni mugondere Isa hadha sirati mustaqima lyekkuba eggolokofu. Bagaye agole Isa bagolere Kristo lyekkuba eggolokofu. Kale abasiraamu banoonya ati kati wano yeerabira okubyobuzaabuza 63 Isa nga yeeyogerako. Mukkirize Allah nange muzikirize. Bayibuli kyeva egamba lete y'Olwarabu. Bayibuli kyeva egamba 14 Yokaana. Bayibuli mu Yokaana agamba ati wali agambye liri ekkuba eggolokofu. Mukkirize Allah subhana nange muzikirize. Isa ng'ayogera mu Qur'an. Yokaana 14 okuva ku lunyiriro olusooka. Al-Injili Yohanne yino 14 okuva ku lunyiriro olusooka luluno. Someno abadde otuuse Injili Yokaana 14. Okay. Al-Injili Yohanne 14 ndowooza yeddakawe mabega. Aya tusoma 14 uno katusome olunyiriro lwa 14 lata zalbu 14 olunyiriro olusooka 14 olusooka tugenda gisoma nga tugisoma mu Luwarabu 13 14 kikebera tandikegala kalitwali bukurubukum nitima jamwe tejeraliikiriranga. Someno yino 14 okuva ku aya esooka wagamba bwe wati la tartarubu kurubakum antum tu'minuna billahi fa aminu bi aylan fi bayti abi manadhiran kathira walau lam yakunu amran kadhalika qultu lakum fa inni dhahaba li ahadi lakum ma kana au ba'daha idhhabu uida lakum lama kana a'udu alaykum wa ahudhukum in takuna haythu an akuna wa antum ta'rifuna aina ana dhahibu wa ya'rifuna tariqa. Nagamba atya agamba nti emitima gyammwe tegeraliikirira. Emitima la tartarubukum emitima gyammwe tegeraliikiriranga. Fa aminu bi aylan munzikirize nze. Mukkirize Katonda. Fi baiti abi manaziran kathira mu nyumba ya kitange mulimu ebifo bingi. Au yakunu amura nandi bagambye kadhalika kuntu lakum era ngenda agambye emitima gyammwe agambye la tartarubukum la baganye emitima gyammwe tegeraliikiriranga. Fa aminu billahi mukkirize Katonda wa aminu bihi nange munzikirize. Nayogera kya kiddakawo fi baiti abi manaziran kathira mu nyumba ya kitange mulimu ebifo bingi ebyokubeeramu. Baiti nyumba singa tekibaddewo kitosoma akaddako walau lam yakunu amura singa tekibaddewo ekityo sandibagambye kadhalika kultu lakum naye mbagamba fa inna dhahaba al-adi lakum makanan ngenda okubateekerateekera ebifo
au ba'daha adhhabu uhidda era ngendo kubatekera uhidda lakum makana auda ilaykum namwe mubereyo ngenze kubatekera jengena namwe mbereyo somo lw'omukaaga lugamba wati fakala ne bagamba ya saidi la taarifu aina anta tadhhabu tetumanyi wajolaga je kubo lyogambye tetulimanyi fakaifa na alifu tariqa seka uliriza kwatu bano Yesu we yayogera bayogera amasima je kubo tetulimanyi litubuze kati Isa abalage kubo kubanga basebo ne banyabo nga seka otobisewo mu lubereberye sura y'omukaaga line ya 12 mu lubereberye sura ya mukaaga line ya 12 lubereberye mukaaga 12 agamba Katonda nalaba ensinga eyonoonese kubanga ekirina omubiri kyonna kyali nga kimaze okwonoona ekkubo lyakyo ku nsi ekkubo lyayonooneka bwe twali ekibala ekkubo ne lifa buli kirina omubiri kyonna ne kyonoona ekkubo lyakyo abantu ne basigala nga bawamanta ku bisenge nga bamuzimu era bannaffe abasiraamu ne batandika okulisaba nga bali wammanta tulungamye mu kkubo eggolokofu emirundi 5 Allah n'abeera wakisa n'alibalaga ti Yesu yekkubo eggolokofu n'agamba naye mu 4:63 wali tetuddayo n'abalaga n'abagamba mukkirize Katonda nange munzikirize yes ye Yesu n'abagamba eryo lyekkubo eggolokofu era 62 egamba sitaani aleme kubaziiza kubanga okuva edda nedda ye mulabe wammwe kati tugenda mu Bayibuli ne batugamba emitima gyammwe tegyeralikirira mwe mukolere ekintu eki mukkirize Katonda fa aminu billahi wa aminu bihi nange munzikirize mukkirize Katonda nange munzikirize mu nyumba ya Kitange mulimu ebifo ngenze kutegeka awo natebogera ku Muhammad ne Qur'an yaganye mwogerako talina mugabo mu kintu kino era mwesibirako bwerere chofola banyonyalaga aliyagamba ina uruduha wa inna minkum illa wariduha kana ala rabbika hitmana makliya tedi nomu bagozi ba Muhammad wabula buli omu wakuyingira mu tedi musiramu ekyo kiri mu Qur'an sura ya Meka 19:7 tekiriko na kuvunula ne mu hadithi bakirifalizeeko ne bagaba abasiramu bonna bajja bayisaako omuliro oba olina kyokoze oba tolina kati basiramu afaanana bw'atyo muba mwagalani muba mwagala ki omuntu abagambye bwebityo n'omwewerera wallahi nja mukola bwe nti oba oli mwakatoola omuntu akuyamba akulaga ebyo ekkubo mulimanyi bano ne bamubuulira ne bamugaa ffe tetulimanyi fakala tuma n'agamba Thomas otyo ya saidi otyo kama wange la naalifu aina anta tadhhabu tetumanyi wajolaga ekkubo tetulimanyi fakaifa naalifu tariqa tumanya tutya ekkubo otyo fa ajaba Yasuwa Yesu n'abaanukula Yesu n'addamu n'agamba nti ana huwa tariqu ina huwa tariqu nze ekkubo wala haqqu nze mazima wala haya la ya'ti ahada ila abi n'agamba teri n'omu asobola kujja eri kitange illa bihi okujjako ng'ayise mu nze illa bihi Yesu yagambye tosobola kugenda ekitabo kugira ngo oyise mu ye era omuntu yenna agamba aliyitirira n'atabeera mu kuyigiriza kwa Isa alayhi wassalamu muffe oba mummwe omuntu yenna aliyitirira n'atabeera mu kuyigiriza kwa Yesu nti tagenda kuba wa Katonda ekyo kiri mu Yokaana enjiri Yokaana ekyokubiri Yokaana ekyokubiri olunyi lwa 9 ayitirira n'atabeera mu kuyigiriza kwa Isa tosobola kubeera ng'oli muntu wa Allah
subhana 2:9 ebbaluwa ya Yokaana ey'okubiri layini ey'omwenda mu bayibuli ey'omwenda gye tuliko tosobola kubeera nga toli mu Isa bw'otayita mu Yesu toliraba kkubo era buli lunaku mugenda kusigala ng'owammaanga obusenge olabye soma tuwulire لأن من تعادى التعليم المسيء ولم يثبت به فليس الله من النصائبه omuntu yenna ayitirira n'atabeera mu kuyigiriza kwa Yesu talina Katonda era si we. أما من يثبت في هذا التعليم فله أبو ولا ابن معه ne bwewerekerera bassebo ne bannyabo no Jesus no life. Ffe tumaze tubabuulidde ebigambo twogedde nammwe paati eri yasoose wadde yakutuse tetufuddeyo naye tubagambye ebigambo twagala kumaliriza seeka bw'otubuulireyo kyonna ekikuli ku mutima mu ddakiika ntono kyonna oba twakimaze oba tetwakimaze njagala kubamaliriza abantu bano mbabuulireyo kaasameme entono nnyo emu twatula obulokozi. twebaza Katonda olunaku lwaleero amazima Yesu nze okumwagala Yesu ye yannonda mwennyini nali naakamala okusoma Oluwarabu neefuuka seeka kati oluvannyuma nga nfuuse seeka ne wayita ebbanga lya myaka gyali 4 ngenda okuvaayo nenfunamu challenge ey'omuntu eyambuuza nga ngamba nti lwaki tolokoka nempulira nga omuntu oyo mukyaye nga simwagadde munyigidde nnyo naye omusajja oli yafuka mukwano gwange nannemerako n'atandika nga okwogera nange kubikwatagana n'ebyenjiri. Omusajja oyo baali bamuyita Juma naye nga yalokoka niyeekazako erinnya Jime. Bwe yambuulira n'aŋŋamba nti muno mu Qur'ani tunoonyaamu kintu tunoonyaamu ki? Bayibuli n'aŋŋamba tunoonyaamu bulamu. N'ansomera Yokaana essuula 3:16 n'aŋŋamba nti wakadhalika ahabba Allah al-alam Katonda wayagala ensi hatta badara ibna wahida n'awaayo omwana w'omu yekka kullama yu'min bala an tahlik buli amukkiriza aleme okubula bal takunu ayatal abadiya naye afuna obulamu obutaggwaawo. N'aŋŋamba bw'obanga owakana noonya ekintu ekyo mu Qur'ani yo ayatul abadiya obulamu obutaggwaawo okinoonyeze nkuwadde emyezi 3. Nasula mu Qur'ani nga noonya ekigambo ayatul abadiya obulamu obutaggwaawo amazima we nasigala nawulira ennaku nga nkaaba ne ŋŋamba omusajja Omuwarabu n'alema okuwandiika akagambo akatonaako ayatul abadiya obulamu obutaggwaawo yonna nga bw'ogiraba bw'eri omugugu nga nnamba bw'eti temuli kigambo ayatul abadiya obulamu obutaggwaawo. Kati nali nakugamba nkolaganira ki kale ki ekintawaanya okuzuukuka okusaala ennyo nga ku nkomerero sigenda kufuna ayatul abadiya nga Allah akusuubiza nti wa inna minkum illa waridukana ala rabbika hitman makliya titugenda kuyingira muliro. Amazima nawulira nga amaanyi ganzigweddemu naye natwala emyaka nga giwera 3 nga ndyawo nga sisaala ng'ate sigenda mu kkanisa. Ne Mukama nannyamba okutuusa bwe nafuna okuzigirirwa ne bantwala mu kkanisa. Bwe nagenda mu kkanisa nagenda kimpowooze nga neekweka nga ndabe ddala muga Katonda ki ekinaabaayo. Ne bansanyukira nnyo ne njatula obulokozi. Ekkanisa eyo yali Jjinja eya pasita bamuyita Zakariya Serwadde ow'Ejjinja ne njatula okulokoka. Naye naye akutula okulokoka obuzibu ne buvaawo nnyo abanjiganya ne bayitirira era ekyavaamu n'okuntomera ne bantomera ne banteeka ku akisidenti ne nfuna ebyuma mwe banteekamu ekyuma mu kugulu kati era naye nze Mukama
kyemwagalako era ekinywezezza ku mmwe nga nammwe abalokose nga mbagamba nti munywerere nze katonda yayogera nange nali mu busiraamu nga simanyi nti ne katonda Allah asobola okwogera naye ekyo kyangumya nawulira eddoboozi ng'ayogera nange era okwo kwe naggumira wadde empise nga mu buzibu bwayo nnyo naye nga neesiga katonda omulamu nti ye ayogera era mulamu. Amen. Nodduka nenziruka misana tewadde era ye katonda waffe Yesu nze levo gye namuteekako levo ate nyinza okanga sinze namuteekako naye levo gye yeeteekako levo katonda gye yamuteekako. Yesu yaliwo dda nga ne Muhammadi tannabaawo. Ebyo ogenda kusoma mu ngero essuula ojja kusoma mu ngero essuula 8 n'olunyi 22 osomeyo nga yaliwo kuva dda. Kati ye mwennyini niyeewaako obujulizi mu Yokaana essuula 17 ng'agamba nti ayi kitange nsomeraawo taata. Yokaana 17 oyagala lunyi lwa kumeka 17 wennyini tandikirawo. Yesu yayogera ebyo nayimusa amaaso ge mu ggulu n'agamba nti kitange ekiseera kituuse gulumiza omwana wo. N'agamba nti yimusa omwana wo kkirira taata. Olwokubiri agamba nti nga bwe wamuwa obuyinza ku balina omubiri bonna era bonna be wamuwa abawe obulamu obutaggwaawo. Obwo obulamu obutaggwaawo bwe mbadde njogerako okkirira. Agamba nti buno bwe bulamu obutaggwaawo okutegeera gwe Katonda ow'amazima n'oyo gwe watuma Yesu Kristo. Kkirira taata. Bwokka nze nkugulumiza ku nsi kubanga omulimu gwe wampa okukola nkomekereza. Essebo kkirira taata. Ayi kitange ne kaakano gulumiza gwe wamu mu kitiibwa kiri kye nali nakyo awamu naawe ng'ensi tennaba nga tennabaawo. Ayi kitange ngulumiza mu kitiibwa kiri kye nali nakyo ng'ensi tennakola ki nga tennabaawo. Nziza mu kitiibwa kiri. Yesu nadda mu kitiibwa kye ng'alindiridde okututwala. Era bwe tusoma mu Bebulaniya essuula 7 n'olunyi 25 ng'agamba nti ye agenda okutuwolereza. Teri muntu buli alokoka ng'ayingidde mu kuwolereza kwa Yesu. Bebulaniya 7:25 agamba bw'ati. Essebo agamba nti era kyava ayinza okulokolera ddala abajja eri Katonda ku bubwe. Kyava ayinza okulokolera ddala abajja eri Katonda ku lulwe. Kubanga abeera mulamu ennaku zonna. Abeeranga mulamu ennaku zonna. Okubawolerezanga. Yatuwolereza. Kale we nawulira nga atenga okutuwolereza. Muhammadi bwe yayogera 4:9 nti ma adiri mayafu alubi simanyi ekiri nkolebwako walabi kumuwadde abagoberezi bange. Olwo nga lukulu nga lwetaaga okusoma. Natya ne ŋŋamba nti omuntu asenguka misana. 4:9 4:9 olunyiri lwa 9. ما كنت بني آمين الرسل وما أدري ما يفعل بي وربكم bagambenti sirinze asoose mu babaka era simanye kyekiri nkolebwako nekinakolebwa kummwe ku bagoberezi nekirikolebwa ku bagoberezi kummwe abagoberezi. Kati ono kutuwolereza nono atamanyi kiri mukolwako kati gwansalira omusanga ali eyo ng'ogamba tebamukaki oyagala gwe ŋŋendewa wabula oyagala ŋŋendewa nga lukulu nnyo okunoonya obulamu mba nnina ggendawa. Muhammadi tamanyi kigenda mukolebwako. Tamanyi kiri mukolebwako. Kati bagoberera ki? Bwe neesigama ku ekyo ne ŋŋamba nti akansiramuke busiramusi bayibuli ni Qur'ani ne ŋŋamba osiramuka biki Qur'ani nayo nepita ate mu kafiiri. 974 agambye ate obusiraamu oba ofuuse mu kafiiri. Bafuuse mu kafiiri. 974 luluno egamba nti yualifuna billahi ma qalu walakad qalu kalimati lkufra wa kufra bada islamihim wahum bima lam yanalu wama nakamu illa gniya Allah min fadli wa iyatabu yakuwa iyatawallau adhaban alima. nti balayira Katonda nga beegaana titebayogeranga kibi kyonna ng'ate bayogera ekigambo eky'obukafiiri era ne bakaafuwala oluvannyuma lw'okusiramuka kwabwe. Kati buli lw'ogamba nti nsiramuse dayirekiti bukafiiri
Qur'ani wega bwera bwogamba nti nsiramuse n'okyogera mu kamwako direct otomedde obukafiri nange siyinza kugamba nti nzira mu bukafiri kangende mu kkubo Yesu lyeyogera nti nze kkubo n'amazima n'obulamu teryajja eri kitange wabula ng'ayise mu nze ekyo kituwa kati eriyo abamu abagamba leero lwe tugenda okumaliriza lwaki twogedde ebigambo bino kuba bwe tugenda okumaliriza tusomeko ne ku bayibuli mbadde nze somanga bayibuli naye eriyo agamba wa abo bagenda kwokyebwa muliro abo bagenda kusiriira akansooka enkulage nga tetugenda kusiriira Basosalonike ssuula 4 n'olunyi lwa 16 Basosalonike ssuula 4 olunyi lwa 16 ekisooka 4:16 esebo agamba nti kubanga Mukama waffe yennyini aliko okuva mu ggulu Mukama waffe aliko okuva mu ggulu n'okwogera ggulu n'eddoboozi ly'abamalayika n'okwogera n'eddoboozi ly'abamalayika omukulu n'ekkondeere lya Katonda esebo n'abo abafiira mu Kristo naye bw'obanga wafiira wa kati ogenda fiira wa be balisooka okuzuukira awo wengamba owaayi omugenzi kanoonye we naafiira abatuufu kuba oyagala toyagala lazima ojja komba kuki kukufa oba oli munene oba oli mutono lazima okufa kugenda kuyita ove mu buno obulamu obwaki buno bw'ensi ogende mu bulamu buli bwe tugenda obw'enkomerero kati obulamu obwo osaana omanye ofiira mu ki ninafiira mu Kristo Basosalonika 4:16 ng'onoonya woonaafiira bw'onaafiira mu musiraamu Muhammadi akwegaana ye agambye gwe oli mukafiiri sikumanyi wawona nawona neebaza Katonda olw'ebigambo ebyo mwebale nnyo musumba katumugire awunzike tulabe ekyokukola osobola okwenenya ebibi osobola okukkiriza obulokozi okwenenya kwokka kwe kutujjawo ekibi muve ku bino bye batulimba kyekibi osobola okukinaaba bunaabi mu maaso n'amazzi wanaabanga mu maaso ng'omanyi kyokola hadisi yali omwo hadisi ya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yiino yagamba bweti yiyo onaabakwe ku bikono tomanyi munaaba bwe muti mu maaso nti ofuna wuzu tomanyi naye wulira an Abi Hurayra radiyallahu anhu anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala idha tawalla عبد المسلم أو المؤمنين فغسل وجهه خرج من وجهه كل خطايات نزل عليه بعين من الماء أو ماء آخر ثم قطر الماء فإذا غسل يده خرج من أيده كل خطايات كان يتغشى فيها ويداه في ماء أو ماء آخر فطال ماء فإذا غسل رجله خرجت كل خطاءة من شابه رجل ماء أو ماء آخر فطير ماء حتى يخرج ناكيا من ذنوب رواه مسلم. Jabula ila yagamba nti omubaka wa Allah yagamba ti omuweereza wa Allah omusiraamu oba omukkiriza kitegeeza omusiraamu si mukkiriza bw'afuna wuzu n'anaaba mu maaso ge buli kibi kyonna kye yalabako n'amaaso ge ekiva mu maaso ge aba akinaabye ne kikulukuta n'amazzi oba n'ettondo obutonde ery'amazzi likulukusa ekibi ettondo erisembayo likitwalaganya nti era bw'anaaba emikono gye buli kibi kyonna kye yakwatako n'omukono gwe kikulukuta n'amazzi oba n'ettondo ly'amazzi erisembayo ate bw'anaaba ebigere buli kibi kyonna kye yayitako n'ebigere bye kikulukutira mu mazzi oba ettendo ly'amazzi erisembayo okutuusa lwavaawo nga mutukuvu ddala nga talina kibi abagagga kye bayita wuzu nno abakulu abo kye bayita wuzu
mbwe ekibiba n'ababibi ekibiba n'abakinabe Yeremiya agamba mu ssula ey'okuna layini ey'ekumi n'agamba ne bw'okola otya wuliriza Yeremiya 2:22 Yeremiya 2:22 okay katusoke eyo 2:22 naye katusoke tugisome Yeremiya 2:22 wagamba wewe 2:22 wagamba nti newakubadde ng'onaaba ne bw'onoonaaba ne sabbuuni n'okozesa ne sabbuuni omungi ne bw'okozesa sabbuuni ow'oluvu naye obutali butuukirivu bulambikiddwa mu maaso ga Katonda busigala bulambikiddwa mu maaso ga Katonda tebanaaba bunaabe siya waliwo ekitanaaba mu bisolo byonna mu dduniya teri nsolo esinga mbisi kunaaba naye nga ya muzizo kummwe 14 wagamba 14 ayi Yerusalemu naaza omutima gwo otyo oguggyemu obubi otyo olyoke olokoke Yerusalemi nti n'abantu abayudaaya balina enkola wonna mu Middle East nga banaaba obuzizi eby'emikolo Katonda n'abagamba Yerusalemi muve mu by'okwemoola naaza omutima gwo guggwemu obubi olyoke olokoke obulokozi tunaaza eno ebintu bya mutima kyova olaba Bayibuli egamba omuntu akkiriza n'omutima gwe okuweebwa obutuukirivu n'ayatula n'akamwa ke okulokoka mikwano olwaleero Bayibuli etugambye bwe ŋŋamba omubi okwenenya bwe nteeka watchman n'alabule akabi ne kajja ne katuuka ku muntu nga watchman talabudde akabi ako kanaabalibwa omusaayi gw'omuntu oyo gunaabalibwanga ku watchman naye watchman bw'afuuwa ekkondeere n'alabula omuntu oyo n'ateenenya omusaayi gubeera ku ye basiraamu tubalabudde muyinza okunkyawa muyinza okuyiga seeka muyinza okuyiga kanso naye ffe tubalabudde era anaakola ensobi mu kulowooza ejja kuva mu birowoozo ejje ku mubiri tubalabudde temuyina jjana ebya jjana tebiriyo jjana yabalema okuvunula jjana lusuku jjana kibuga jjana nyumba enyiri zonna twazisomye jjana wansi w'omuti jjana kyokka n'abakyala etuuka ne bayita jjana negamba abakazi z'ennimiro zammwe muli baddembo bafuluma emabega byonna biri mu Qur'an kubanga ennimiro y'omuntu agiyingiranga bw'ayagadde ne tubalaga twatandika n'emitwe mingi Qur'an si kitabo kya Katonda ne tulaga ennyiriri eyo vidiyo gyeri ne tubalaga ensobi za Qur'an eza science ne tuzibalaga scientific mistakes ne tubagamba omwana asoma ku university onoomugamba otya nti nabbi yalaba omwezi nga gugudde mumazzi mu kidiba ng'ensi ekubisa enjuba ensi yenkananga ekisaawe ate ensi yenkananga golf ball enjuba yenkananga ekisaawe kyennambooli ate ensi yenkananga golf ball kati mwana kigwolibuulira ebintu ebyobusiru bwe bityo ekisaawe kyennambooli kyagudde mu golf ball oba omukaye nti kabada yagudde mu kikopo nti oba ennyumba tye twagisanze mu pocket money mu mane paasi ya taata ebyo byogerekeka naye kale muli bakalambivu kale mulina obuvumu
mwete mulaba bintu bibamala mu maanyi kale baana balenzi mwasiballo muyina omutima n'omalirira bumalirivu ekintu ng'okiwulirira ddala naye ng'okutima kugamba batufunira ekyengera olw'okuba okyakalira mu bakazi n'obanga ennume n'ogamba ya rabbi abo tebalina neki abo bamanyi obusiraamu abo musumba omanyi we tubadde tutuuka wali nga ku Kisozi estate kati ne tusanga omusiraamu abeerawo bulijjo nga wabitabo nnyo asoma ebitabo bino bye baasomanga edda obusiraamu mawuledi biki buluda biki taniwiri kurubigaya tutakiribya ebitabo by'oluwarabu kati olumaze naŋŋamba Kurani eyo mwe mwatemeye mwayonoona eyammwe naye kati kyoba njagala nze njagala onsomerayo mawuledi bw'osangamu olunyiriri nga lukyamu nze nva mu busiraamu agamba Kurani yo kati nfu ng'agamba yayonooneka naye ebitabo ebitannaba kwonooneka ye mawuledi ne buluda kati ne mugamba kankugireyo olunyiri lumu mu buluda ne mubuuza ogirinaawo ti ayino ne mugamba kati ebikkula omulyango ogwokubiri n'abikkula nga ne tutandika nti walamata bwe bagisoma bayimba nyimbe jimbe ولما تم من حمر شهلان على مشهور الأقوال المروية صلى الله عليه بابا بتندو زوجتي محمد صلى الله عليه توفي بالمدينة منورة أبو عبد الله اللهم صل وسلم عليه ولما تم من حمر شهلان على مشهور الأقوال المروية صلى الله عليه توفي بالمدينة منورة أبو عبد الله اللهم صل وسلم عليه kati ekyo kikwata kati ne mugambye tukivunuli nti walamma tamma bwe gyamala okuweza shaharani emyezi ebiri ashhurul aqwalul marawiyya emyezi gy'okulwala kwa nabbi tufiya bilmadinati nafuire Madina abu ye kitaawe Abdallah yali Abdallah nimugamba kati bikozesa agambya genda gyogenda biveeko nekuluda najegana gwawulira ayimba olowooza malikoti bannange kuba obadde oyimba n'okwasa n'ekisa gira tekisano gayoasuwa inayo obusiraamu gemazima naye bwe omuntu agezeeko obusiraamu babajja ne boogera ebintu ne bagaba falaka yegoba eddogo n'obuuza erigobeki tule awunzu birabiri falaki naye nga kati ebyo biriko eddogo tebiyinza kugoba ddogo weekingiriza twagala bannange tumalirize abasiraamu tubabuulidde ebintu ajati nkuyisa emirundi emeka esatu ajati siba ebintu byo oba ofiira omusajja omufiiro maama waffe Asifa yalokoka mu kyaki gye tulimu abaali abasiraamu bali 202 mu kyaki Bakato Husseini ba Uthmani ba Abdallah abaana bali abasiraamu Asumani mukwano gwange oli ayinza okuloza amanya beetumbi teri asobola kwetuma amanya gamu aganoonyakoki fagaffe tumanya amakulu nayogera okulya Uthmani kitegeeza simanyi nkwale simanyi kino kitegeeza ki ffe waliwo yagamba mwana we yamutuma notifatini twagenda opinoonyezanga mazzi agazaala notifa tetuyinza getuuma kyamazzi agazaala notifa kakati waliwo juzi kwe twali tulaga yajja apaala ne mulaga enyiririza Qur'an bwe namulaga nagenda agamba eyo yiyo gwe gyewandiikidde mulowooza tetubalaba Abamerika babataddemu ssente mukyuse ebigambo bya Allah naye nkulayirira akubira oba munywaki nze nga bampa ssente ngende nkyuse enkuku eno yonna yonna bwe ngikyusa nenfuna ki yino
enkuko eyo yonna owandiika ebintu nkyuse mpandika ate bino obibwa abasiraamu ate malembi nga w'abasiraamu tebakuteekangako ne mu kkooti nti wakyusa ekitabo kyabwe nze ate munnamateeka amanyi tuliyita tutekera intellectual property law copyright law ate nze busobola okukola ebyo manyi kyekitwala ne bwemba nasoba naye mbambuliddwa we bazirya ng'olwo luki ekikyusisa Quran ne mugamba leeta eyiyo gye tuba tusoma nedda mwamanyi mufunayo kamu ne mubukabuka obusula buli 114 nezabuli egi businga obwo nga bulemaani okusoma nze nabusoma ne tafusiri ne musoma n'olwekyo mikwano bino tetubyogera onyiige tetubyogera weekyange ensonyi mulebe zifuula busungu obusiraamu tubulangirire nti bugudde era abawandiisi b'ebitabo mutandikirawo okuwandiika the fall and the rise of Islam tuweereddwa omukisa okusibula obusiraamu mu ggwanga lino erya Uganda okusookera ddala mu lulimi Oluganda kubanga mu Uganda obusiraamu buli mu lulimi Luganda teriyo Quran ya Lunyolo teriyo Quran ya Lunyankole teriyo Quran ya Lusoga ezo ennimi ezammwe okusinziira ku busiraamu za sitaani naffe tukibasomesezza mu Luganda mulokoke naye mbasaba ekintu kimu ne bw'onooba tolokose va mu busiraamu tuula ewaka mutambuze eddagala lyammwe Uganda muve mu busiraamu mutambuze mumbwa zammwe mutambuze abo bashebaani bagundi batambuze ebintu byabwe muve mu bintu by'obusiraamu muve mu katemba baleme bazanjira ku bwongo omwana wo bwana kusaga mu busiraamu ng'asomye senior 6 ali kubuza tate naawe okkiriza bino tiye tagenda kuddamu kuba kitiibwa ng'oyogerayogera ebyebintu mujjana ate mulimu ebitanda mutunuuliganye mbale mulimu obutimba bw'ensiri eriyo n'ensiri ate mugenda kuwasa ate obukazi obw'amabeere ag'ebituttwa kati abakazi ate bo ne baba waki abasajja abalina agatuttwa banaye mujja tuseseza mu nnaku tulabye ebibonerezo bw'obanga oyagala kulokoka nga wezzeemu ng'owulira naawe ogamba naye mu butuufu ekimala kimala ne weekyanga nga naawe oyina ebibuuzo ku mutima omwana juzi bwe yabuuza baakuba mukube embooka empitirivu yabagamba nti Allah bw'aba ye mulezi w'ebitonde byonna n'embizaagirera ne bakuba ebwayise ayagala kwonooneka kitaawe nno yatwala mwali mwakula naye yali ayeebuuza kyova laba wali ebwayise agiwanga asubula emmotoka ezo enteme zonna ezo asingawo emmotoka enteme agijja Meru ye toli musanga nga asala ye yamanya bino tali biddamu yagala byakiyaaye naye nga bakola nnyo okuzimba omuzikiti ogwo batabani be bonna babivaako benywera mwenge lwaki twabagamba waakiri okubeera omusiraamu beererawo kubanga era olinga abeereddewo naye abaana nga beesibye ebbomu abaana nga battiŋŋanye Amerika ng'ebakubye nga babatulugunyiza naye ekigambo ekyayogerwa mu Bayibuli nti goba omwana ne nnyina kinegenda kuddamu okuwulirwa nga Katonda agamba bagobe Isimayiri bagobe bazzukulu ba Agali bagenda kubagoba nga bwe babagoba mu maka ga Ibulayimu ne gwe bakugoba mu maka noloza mugulu tebakugobe kitaawe alagira ne bagoba ne maama we n'amusibirira amazzi noloza tebabagobe
oyinza naye abasiraamu nga bagagga kyawandiikibwa nga katonda agamba Ibulayimu mugobe nkyagenda njamuweerayo naye omukisa era Allah katonda n'abawa obugagga n'abawa n'amafuta kati buli agala okwonooneka agende ku mafuta asobola okugenda kyokka ate ne Isaaka ng'omusika wa byonna Yesu yatugamba tugenda kufuna 10 ku nsi ne gye bujja ne mu ggulu 10 kitegeeza ki abasiraamu 10 kyawano kwebali naye kyebataliiko bwe busika obwo by'omwoyo okusikira obulamu obutaggwa buseeka ayogedde ekigambo ekyamagezi kyolwo olunyiri lwa bulamu Qur'an nadduka ayagala bulamu butaggwawo bune essawa yonna tufa sobola okuddamu ebigambo bino oba oyagala okulokoka n'ogamba nti ayi Yesu olwaleero pulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange okulokoka njatula Katonda ozaala njatula Katonda Yesu mwana wa Katonda njatula ti Bayibuli kyekitangaala ndokose sangula amanya gange mu kitabo ky'okufa okawandiika mu kitabo ky'obulamu weebale Yesu ndokokedde ddala kambasabire Taata mu linnya la Yesu Kristo mwana Katonda omulamu nsabira abasiraamu bonna balokoke bave mu bigambo mbu kulomba dduwa okulomba mumanyi kyekutegeeza okulomba kitegeeza begging nkwegayiridde ffe tusaba busabi we are not begging we are praying lokola buli mukazi yenna ali mu busiraamu abakazi be babika entambaala ne balekaawo be batambuza musana nga babapaatisa ebintu ebiddugavu ebingi baleseewo tuuso twokka ng'oyinza okuloza baninja simanyi ninja abaani kwegayiridde lokola abakazi babagamba nti engoye zaabwe zirina okweya ate abasajja ne batembezaabwe mbu zijja kweya munagisi yamba abakazi obalokole babutulugunya babukuba emiggo obukazi bwattu basaba kutendereza nti omusajja omukomole ya Rabbi Mukama yokula abasajja abakazi abo bataase mu linnya lya Yesu bayina ebizibu ebibakuba bayina emizimu gibatuga mbasabira bakazi mmwe bw'omala okubeera mu mbeera ki ng'akusuulabwo omaze okugumira abakazi abangi endulundu n'agenda ayina 7 ne yeetooloola agenda okudda mu omwaka gwaggwako nkwegayiridde Mukama balokole nsabira Haji wali ennakulabye Mukama muyambe mukazi we omusajja ono covid yamukwatira ng'agenze eri omukyala we Kayunga karantini n'amukwatirayo Mukama nkwegayiridde emmoloka zaddamu okutambula omusajja taddanga hajati naye omutwe oba gw'abaaki naye ali awo alinda musajja mu karantini Mukama yamba abakazi b'obusiraamu batandika okuliizoninga babazaalamu abaana bebeetoba nabo bakutuka nabo bagumira ebizibu balogaŋŋana babaleetera amalogo bakazi bajja obwana buwalagana okufa obufi taata tutaase mu ngeri ey'enjawulo obusabize bwonna obwo balimu ngeri webawuza lawahadu nkwegayidde baleme kuteganira bwereere kufuba kwabwe kuleme kuba kwa bwereere Mukama lokola Bahaji hadithi yagamba nti buli alisaba ekyokunywa balimuwa amasira gama 7 Haji tebereza ng'omala mugame ne bakuwa endala
naye bali babagakamudde mwani ako konna amasira Allah naye bintu bye byakubuzaabuza ate aligakamula mu mmwe Mukama yamba bahajabu bataase mu ngeri ey'enjawulo balokoke bave ku bwenzi. Qur'ani egamba Allah tosembereranga bwenzi, tosembereranga bwenzi oba bamusibye. La takulubu zina, tosembereranga zina yonna. Kwegayiridde balime obwenzi bubafeemu. Niyo yejeje obwenzi apakiza wali awo ng'ennume yeetala mu kisibo, yeetala bano bateekayo amazzi, bano bafuluma n'ebbinika, ali awo yeesunga kimu ng'era enkola y'esseddume naye bannange si bwenzi bwennyini obwo. Mukama asabira bahaaji bataase bayambe abaana baabwe siramu busibe kivala bonna baba mu uniform ng'era abasibe bawula abakazi ku basajja ng'abasibe batabasiba n'abakazi baabwe bali emmere mu muceere era ng'abasibe batambulira mu gurupu era ng'abasibe. Mukama bayambe amakomera temuba ntebe era ng'emizigiti byonna busibe batuula wansi era nga mukomera temuba ntebe bwonna busibe bataase byonna tubisabye okuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Mikwano gyaffe mwebale nnyo okwekumira ku mukutu. Mwebale Keesa naffe Namugerwa Sharon, God bless you so much. Thank you for sharing Namugerwa. She's a top sharer. Suzy simanyi ffe tukusabira busabizi Katonda kola ebirungi ebitwogerekeka Suzy. Mwenna ababaddeko nga tuli ku crusade. Mugaga Vincent webale kubaako. Abasiraamu ababiri betumaliriza nabo namwe mwebale. Namwe mwebale nnyo. Tukimanyi mugenda beera ababulizi banjiri balungi. Very good. Mwenna mwebalire ddala. Buli alokose asindike message. Na abalokose. Tindokose. Message ezo. Mutuweereza amanya. Tugenda kubasabira. Tuyina offer mukwano gwaffe ali Norway yateekawo Bibles. Buli alokoka tukuweereza Bible tuzigula mu nnimi ez'enjawulo. Tuyinamu ez'Oluwarabu nga erimu Oluwarabu n'Oluzungu. Nabagiyita Kitabul Mukaddas. Kitabul Mukaddas. Bible. Erimu Oluwarabu n'Oluzungu. Tubayo ne Bible ez'Oluwarabu lwokka. Tubayo eno ya Luwarabu lwokka. Naye nga Bible. Era kino ekigambo kiri Kitabu al Mukaddas, kitabo ekitukuvu. So Bible zino bw'obanga olokose mutuweereza address netwogerako naawe netwogerako n'omusumbawo oba netwogerako just n'omukulembeze w'ekkanisa. Abatannaba kuyingira mu kkanisa. Abatannaba kuyingira mu kkanisa si kyekisookerwako. Twagala kusobola kumanya ng'olokose nekyaki omusumba gy'onooba osabira oba omukulembeze oyo oba ow'oluganda owa gurupu ali kutuusaako Bible. God bless you. Simu tuziteekako. Abantu bayinza okuza twekwese. Tetwekwese twalibayo tutaddeko galubindi n'enkofiira ne masiki. Naye ffe tumanyi nti we are rescuers. Tukola ki? Tubawadde chance ey'okulokoka. Nze nsula ku muzigiti wennyini. Omuzigiti gundi Manju. Neiba wange musiraamu ow'omu maaso ow'emabega bonna basiraamu abo. Nze nalokokera ddala era n'embizi njiriira mu lunyiriri mu Yokaana njiriira mu lunyiriri Balumye sura 14 ne Temusiiwe sura 4 mwendiira embizi nga njirya nakukkiriza ate njirya kasonso kuba baali bagiŋŋaana era bwe njifuna
mwoto n'amasavu ng'esiiga ani Vincent weereza embizi weereza seeka embizi ye Suze agambye agenda kugimpeereza agiriize basi kale kama batuwere nnyo omukisa tulabagane ku Mande tugenda kebera ba Pentekooti n'abalokole tugenda bakebera kino ekibinja tekiri bias tetuli awo twagala mwe musuule buli nzikiriza etategerekeka era nammwe abasiraamu mubeereeko mumanye tukebera buli muntu muddemu buli omu yeddemu. Thank you. God bless you. Amen.